Abayizi ku ssomero lino Mulumba Daniel bagamba bisinze okubajja mu mbeera by'ebizibu okuli obukyafu obufumbekedde ettendekero lino okulya obubi okusula obubi ssaako n'obutaba na kabuyonjo zituukana na mutindo nga kino kibaviiriddeko n'okulwala endwadde ez'enjawulo kyokka nga bo abakulu tebeefiirayo. Bano basazeewo okusibira abasomesa baabwe mu ofiisi okumala akaseera ka ssaawa mukaaga nga bwe baweranga bwe batagenda kubagulira okutuuka nga abakulembeze bwe baagala bamaze okutuuka ekireeseewo obunkenke. Polisi na majebi yitidwa bukubirira okwerinda ku kye kinzo okudira olw'ensonga abayizi babadde tebasalika ku musale. Bano balambuza ne bannamawulire ttendekero lyonna ng'obukyafu bwe bujjudde buli wamu. Bagamba n'ebikozesebwa ettendekero lye bibatuma olubituusa ate abakulu b'essomero lino batunda bitunde. Oluvanyuma osi wa polisi ye Gombe ASP Kakembo akakanyiza abayizi bano n'abasuubiza okubaleetera abakulu ku ttendekero lino mu ssaawa ezitasukka ssatu babeeko ensonga ziba mu lungulo olw'obulungi bw'essomero. Naye kati wano wetutuuse kyekiseera okulaba ti administration eterezebwa bwaba waliwo ekiba tekikitambula bulungi kijja kutambula era madamu ibira ajja otegedde tubeere bakakamu tuddeyo mu bye tulimu tujja kutereera. We tuviiridde mu kifo kino nga poliisi ssaako n'olukiiko olufuga ettendekero lino beevumbye akafubo okulaba nga batuuza abayizi babagonjola ensonga ezibaviiriddeko okwegugunga wabula nga bo abayizi basigadde balaajanira minisitule y'ebyenjigiriza okuyingira mu nsonga zaabwe. Yatwala essomero lino ku lukuŋŋo lw'essimu annyonnyodde nga bwe bagenda okukola ku nsonga z'abayizi bano era n'abasaba okubeera abakkakkamu. Tebyadde bingi baalaba ku baana 13 abaatuula ebibuuzo abaana 6 be bafuna biteeke naye 6 ne batandika okugamba nti tebakkirizibwa kugenda mu sikiru ziraabe nga bannammwe baayita batya. Hasif Sekiwunga, BBSKATI na Gambuuze. Kale ensonga z'abayizi nga tuzitaddeko.